Buli kintu ekiva mu mubiri gw'omuntu okusingira ddala omusulo n'obubi kitwalibwa okubanga kyesiwaza nnyo. Kyokka eri abantu b'e Bukasa omusulo guzuuliddwamu ekyobugagga era bangi balina essuubi nti kino kye kigenda okubajja mu bwavu. Charles Bukenya omutuuze w'e Bukasa mu disitulikiti Wakiso buli lunaku ateekeddwa okunywa liita z'amazzi 3 kubanga alina ekyobugagga kye yazuula. Ekyama kye neenyumiriza mu musulo guno kya bugagga kikusike ekitamanyiddwa buli omu sinzira mu kunywa kulya n'olyoka soolya obulungi n'onywa bulungi osobola okufuna omusulo. Ekyobugagga kyatajaajamya gwe musulo era ye n'ab'enju ye teri afuuyisa wantu walala okuggyako mu kabaketi n'oluvannyuma ne baguteeka mu kadomola. Bw'omala okufuka mu baketi ennene then n'olyoka oguteeka mu kadomola kali akatono. Nabalagirira ekyokukola nabo ne baba nga bakimanyi. Ate era bwe gukuŋŋaanyizibwa tigwetaaga kutwala ddakiika ziwera nga tetunnaguteeka mu kadomola muli ba bwe gumala okuwola guba tigujja kukola kituufu. Ouma Mukisa Joshua naye yayise ekiragiro ewaka we wabula ate ye yasooka kubasomesa ne bamanya obukulu bw'obutajaajamya musulo n'ensonga lwaki bateekeddwa okunywa amazzi nga mangi. Ne mbalaga omugaso oguva mu musulo. Kati n'omwana omuto n'abeera ng'amanyi nti mu musulo mulimu ekyobugagga. Kati awo ye bw'alaba nti essaawa etuuse ey'omusulo n'agamba nti kati nze ngenda fuka ssente n'asaba akadomola n'agamba nti ngenze nako ne waba nga takajuziza ate n'alinda ssaawa eddako n'ate omwana yagufula kumpi nga kyamuzanya alaba nga kya bulijjo buli ssaawa eyitawo bweti aba alaba nti afuka ssente. Bano bwe bagukuŋŋaanya ne baguteeka mu kadomola olwo bagutwala ku sitoowa we bagukuŋŋaanyiza mu kitundu. Omwana n'abeerawo n'omukyala nange kennyini ne manya nti buli ssaawa eyitawo bwenti we ngenda okufuka mba nfuka ssente. Teeka liringa tteeka bw'abanga agufuse ng'ali waka ateeka okuyingira mu nju n'afuka mu kantu kali mwe gufukibwa. Bano beegattira mu kibiina ekiyitibwa African Science Graduates Organization ASIGO era buli liita y'omusulo bagigula $3,200 kyokka ku nsimbi zino bano bajjako $1,200 ezigula ka stabilizer akayamba omusulo obutayonooneka olwo memba n'asigaza $2,000. Wemala okufuna akadomola kano buli mwana oba nemuwa buli muntu aba n'obuvunaanyizibwa nti buli lw'ofulumya litta emu awo oba ofunye $3,200. James Milton Mugweri akulira abantu bano agamba balina bamemba $1,000 wabula bano ensimbi ze batunda mu musulo tebazikwatako ab'ekibiina be bazitereka olw'ebiruubirirwa bye balina. Saayi tuli ku credit system nga credit eri ku floatinga memba ku memba singa gwobeera n'ente nga nze njagala nkusindika credit wange. Oluvannyuma lw'okumala okufuna banka nga tumaze okuggulawo banka Union Bank erenga ekitongole kyaffe kya ASIGO. Bukenya yakakuŋŋaanyiza omusulo omwaka mulamba era agamba kavuuwe singa n'amufuna asuubira okulongoosa amaka ge. Ziriba ziteredde nga zivuddeyo nange nja kuzeenyumirizaamu zinkolera ekirungi kye mba njagala. Kiki ky'olota okukola? Nsobola okwezimbira ku bizimbe ebisingako wano. Omusulo gw'omuntu gulimu ebirungo bingi era bwe gumala okulongoosebwa gutwalibwa mu katale ne gukola ng'ebigimusa mu nnimiro. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina.